Sente campagne ni mbono ya mazike. Ni mbono ya mazike. Wake de bula ya bano ya mazike. Yes, daddy, nage no ya mazike. Manager Francis, ano ya mazike. Yesiki, yeah. Okay, Yugen Lifestyle kutuli, mweba lenyo kubanga mtu kubelida. Keep subscribing on this channel, subscribe. Bulio mugamba subscribing, eh? Channel ya febenga ya amanyi, ebenga ya kule mbeda wanange. Mungu kubanga msubscribing. Waso Emmanuel mbeda au kubanga tuliziganya. Kakati, walo talo laba lukawo last week kule mwama nyako. Kuweva, ulava kukalifa aganaga. MC Katsi, ne Fresh Daddy. Baroja wana barulimu nga MC Cuts mainly nga main man ageza ko kuwakanya oluyimba lwa mazike ola Fresh Daddy Mwami Paul Mutabazi nga agamba nti bagenda kwero kaminga buligasi ya jam music industry babantu abenjawulo bavaayo era tujukira Fresh MC Cuts yalinga yabalulawo tawo na agamba nti they are going to boycott music wa Fresh Daddy muti bagenda kukiza mazike ku playinga necheta controversies bantu abenjawulo mwala wa Khalifa nga mulangira okuba n'abayimbi abasatu abakonye abaganyu vayo ndi yaleso omu naba wakabi nitulaba Bekul najja nabako kyogera ku songa Bekul yagamba ndi eno Uganda mwetuli music industry eno eriwo twanize buli azze mwena mu kimanyi to Fresh Daddy ajja kuwangalira mu kintu kino bwabaze nga zekola sente mumuleka kole sente za nakola emyezi gye ebiri esatu kasata zikoze mu bintu abye muntu oba inagwate mudde azinayimba mukyayimbyemu bakyagadde abantu bachaniriza bachiwulirize bamwe time ye bwana avaka kole ki which I liked message ya bebe kuli adentu nti omusajja mu chance ayimbe byayimba kole ki agende mwabazi ba music we mass ba Fresh ba MC Cuts mujira muzimba niyo nokajali muzalide mwana vira ko ngai no bukande bwasa ta product kakati nkamide ntumula bako ngajjo kubatakiriza bakakane ka Khalifa aganaga ne MC Cuts waleme kuba olubalukawo yatuloza nti bikakanye na yetu labideko atenga mkulu Khalifa aganaga inabia postinze kumukutu gwe. Nga alaze chifana niche. Nga ateka konti mazike loadingi. At the same time, nga atado nicha katsi. Ne after 5 ka log. Then nasamu ka kanso. Kemulaba. Nga naye alaganti his boycotting. Asaba wagizi ba boycotting. After 5 eno yeshe koliba katsi, Douglas, Roger ne Masi. Saa kuminemu. Kati tebija tukolera bino by the way tebija tuyamba because kati sana wagiza mwagira banji agale tofali ku music industry ate nabatambulira mu echo bayitirifu Douglas bani bona bali hapo Khalifa oyimba nawe inachogata ku music industry afe oli wa amanyi nawe ina abantu bo now witaga kati sakwetaga so echo kubanga ogamba ndi boycotting music kuntu kigenda kulaze bali make million byabatakiza byagwa ebyo mbivemu mubivemu because music can't survive without media at sometimes the media is not surviving ngati waliwo music because 60% ebitekebwa ku mpeo ziba nyimba na entertainment oba 70% oshegera so lutalo olu Khalifa sagala lugende maso mugezeko kubanga mulujja olukoma weroli because lujja kuvanga alwanyiza Khalifa ali ogudde ko ekyo kugwo kimanyi kye kitegeeza wadde wagwa n'okomawo naye oyinza okuddamu n'ogwa nuno notadda bobo saze okugenda mupolitics bobeera mupolitics toteeka nnyo malala mu bintu bino abagizi bakulaba nkuwulira amazima Khalifa aganaga bakulaba so luno lukyakoya mpolampola ne tubasaba mu lujjewo kati se bintu no byesonywe ne Khalifa biveeko Fresh Daddy mumuwa mukisa akole sente kuba anonya mazike ate fena tunonya mazike ekinkeza wano ne ntulano ku kamera nage nonya sente kati se chikeza ku after 5 ononya mazike ekikubeza mabale chiro ononya mazike Fresh Daddy yava mu kyalo anonya ki anonya bizike so gayi muno mumuwa mukisa ayimbe byayimba bigwe mu myezi ebiri esatu ajja kuba asimuse nene ajaga mati Uganda jikola ki najifunamu mwamwagira mwamwagala milioni za satu kwana wali bazifunye nagenda nazo Museveni yabagala tukole so omuntu azina creating ekintu kye mumwe chance akole ki akikube akikole kibe kya kabi Uganda life tuli kotuli mwebule nyo kubanga mutu goberera nkola ne Edgar Wycliffe sali